Bwe twagera ku Shana tubategeza byonjo bwerere era twabaleetedde Shana herbal mouthwash akuyamba okukendeeza ku bulumi bw'amannyo akama okuunya obulungi n'okuuma amannyo go nga meeru ddala alimu flavors nga apple, orange, peppermint n'ebirala bingi. Teweerabira nti ye Shana herbal gentle wash w'abakyala feka atuyamba tuziyiza infection otukuuma nga tuli bayonjo wamu n'okuvaamu akawo akalungi. Shana products sangwa mu supermarket, pharmacies, cosmetic shops okwetooloola eggwanga.